ano okulaba nga ayongera okubangula ampuliriza omulungi biki byotekeddwa okumanya ku kidduka kyo ate era ampuliriza omulungi n'amakubo g'otambulyemu yatukaba amateeka gali eyo mu 6:59 golaba ku makubo oku naye nga gwe tomanyi nti eryo tteeka buli kapande kabaako etteeka lyo kakugamba naye munnange n'otabitegeera ate kyati kintu kiringa kalenda bwekiti kiriko obubonero obwo bwonna osobola okukigula ku 5,000 n'oba nga bw'aba akusomesa wano nti tunula kantu kano kakugamba kino n'omanya era ku ttendekero yatuleetera wano ekayunga awo ku Bishop Brown ampuliriza omulungi osobola okugendayo n'otandikira ku kusoma amateeka ga ku kkubo ebipande n'obigula temugayaala bannange munnange gwe ampuliriza omwaka guno nga gutandika 2024 omuvubuka ali eyo wandibadde ogenda ne bakutendeka ne bakuwa ne certificate yo n'oba ng'ogw'omulimu nagwo gw'omu mutwe ogumanyi ogw'okuvuga oba okukanika munnange gwe ampuliriza olwaleero okyamubalamuseeko mwana lukwago then omala okubalamusaako tulyoke tulabe kyogenda okusomesaako neyanziza mukulu Fulgencio nze nnyini ya Lukwago Muhammad okuva mu Lukwago MS Driving School nga nsinziira wano ekayunga ku Busana Road okumpi ne Bishop Brown Primary School era e Kampala ojja kunsanga Namuwongo okumpi ne dwaliro ya KCCA awo wojjo tusinkana we wali main office awo tusinziira era nga natuuse dda mu studio za Radio Sauti okuddamu nate tusome tugende mu maaso nga bulijjo n'omulamwa gwaffe ogw'okukugula ba driver n'okutaasa obubenje ku makubo n'olwekyo engeri gye tuli nti tutaasa bubenje ku makubo nsaba omukulu Kafero Abdu Kafero Abdu yabeera taata wange mulamba chairman wa boda boda musaba atandike okulaba nga akubiriza aba boda boda abaleete mu Lukwago MS Driving School tubakugula amateeka bamanye envuga kale tubasomesa amateeka tujja kufunangayo olunaku tubawa akadde tusobole okubasomesa nioba naaba tebalina ssente Lukwago MS Driving School yajja mu kayunga ng'eyagala kugattako so si kutoolako tujja basomesa adde ku bwereere singa abeera asobola okubakunga nga bawerako naaba tuleetera ku office tujja kuba twogera naye tutegeere toba tumuwa olunaku lwasobola obbaleeta tubeerengayo n'emisomo nga tusomesa aba boda boda abo basobole okutegeera amateeka tetwagala tulafiki kalubizibwe nnyo kubanga abantu tebategeera kigenda mu maaso twagala egendo bagamba ensobi nga nebo ensobi bazitegeera si kirungi kukangavula muntu ate nga tusoose kumusomesa kati tujja basomesa abanaayiga bayige abataagala kuyiga abo poliisi ejja kuba ntuufu okubeesimbamu esebo ono yagambye we Nakasongola naye mukwano gwange Kaweesa nkwagala nnyo nze Eriya Kiranga Buluuli tutumbudde sauti bana Nakasongola mwebale kubaako otyo mwana Lukwago budde bwe bututera okutusalako naye nga mu kusembayo mwaka guli wali oli ku nsonga ya amataala indicator nsaba okwateko ku indicator ezo zimalirize ate tusobole okubanga tugenda ku nsonga endala indicator yaffe gye twali tuleseeyo twali tusomeseza byonna amataala gonna naye twasigaza distance indicators distance indicator kitegeeza okuwoninga munno ekimala ng'ogenda kuyimirira oba ogenda kuweta okudda site n'olwekyo abawuliriza ba Radio Sauti tubasaba mukwate peeni bunambiro twagala bye tusomesa omuntu bubeere nga bimuyingira mutwe so si kusomesa bantu nga tebafuddeeyo kuwandiika ate ozza omusango nga togutegedde twagala gwe abadde azza omusango mu nkola eyo ogitegeere ogitereeze
so bwoba tofuddeyo kuwandiika kitegeeza